ze Annette Nambiru nambeera kawempi neeyanziza nnyo olwa kkooki waffe annyambira ku nnamiri mu bbena kubanga embeera gye tubadde mu mbeera mbi eya covid nga sikyalina kyendiisa nnamirimu ne banne naye ngenza okulaba nga kkooki azze nnyambye nampa kawunga kano ndabe nga ndiisa bannamirimu abo era mwebaza nnyo mwebale nnyo kkooki webalire ddala ne munnamawulire waffe ono olw'ensonga eno gy'akoze eki gy'akoze kubanga embeera ebadde mbi nnyo ku lw'abannamirimu covid abayisiza bubi nnamirimu emisomo gyonna gibadde gyagira naye nga kkooki aŋŋamba nti maama nnamirimu gguma olw'embeera eno ekolaki eriwo kuba embeera emberedde bubi nnyo atali nnamirimu yekka kuba nina n'abalala abato abakolaki abadda ku nnamirimu awo neebaliza atuwadde obuyambi buno okulaba nga bannamirimu bafuna ekyokulya